Munange kamili atuka mu maso gw'omukulu Genosale Genowafali eggulu tubimanyi fenna then yalina omukyala Cindy aludde talina nnyo management andoozo si bintu bye yazabivumirira yabayita dami awe kigambo siwe kyajira yes dami z'abayimbi ne bamaneja ndoooza so here we batuka maso gw'omukulu ekifo ky'okusabira bamaneja baabwe ssente munange baagamba ndoza n'omuyimbi Moshi Mavoko ne Moshi alina management baagamba bamaneja tebalina mugaso nga bagamba Geno kati munange ba manager obusungu bwaluma bali bakamilioni bagamba ba manager tebalina value kamili yagamba ba manager ba wano ndoza badami wetu batuchogera kwa Cindy ya chireta alimukufuna manager omuzungu agenda baba tuma CD agenda funa manager omuzungu wakabiba na Uganda tebalina nyuma kulu wali ba wali betuita development managers nga iliyo ba manager kwa tumimbi nga mpale zinywera na amufula star I know ngaba ando we bakuya kula ba B2C nga nakutaka mbo ni chimune video na azisa sura. Omemu ni mbo miimbi ya gamba nze nina management, but I'm paying for my musical videos and all. You understand? Nemu ni mbo ilaba manager, baba beidako. Manager wa David Rutalo techamu nyumide. Ndo zengeli jali chali wa watifize. Yatu gambia mkwano bada miimbi baterelefe tubafula chivali. Actually, tiyaba domu. Ndo wazanga wa manjitu ina munafe promoter atereo kwa gala vionunese. Kwe gamba ya nyumirwa nyo. Abantu nga ndo waza. Vayomba mu. Ndo waza wa yakubidi aba manager omukulu balamu nabalopa atagala bana bano kwewunza maina yako ayambye nyaba yimbi balamu yakubira ba promoter kwe kugende bu otitegera dala babogera ko batyambute muina mugaso bachali bange fa bateke nsimbi mbanda atagala balamu bimukwatira ko ngo muntu alude mu industry amanyaba yimbi bali enkwe mu bantu manager wa Rutalo yemulugunya kamili yemulugunya nyo bambi actually ne manager wa Chris Evans ne waliwanga munatandiko limenyanya muimbi wafe Kasakura bolfate ataruvude kuba yimbi ruvude kuba katiruze kuba managers kinagwa kino kija kugwa katugume yabadde ayagala tumunyonyole bulungi wawe tugwa kuba banafa abamunga president wa Uma Cindy yavudde yo na agamba masoge nti ye kasta to considering a producer no muyimbi music fraternity ebewedde yayogedde ku music yayogedde ku producer no muyimbi tiyatatega seko manager so konsani yafe weli awo nti nafe batu considering ngaba manager government eri waguru etutegere nti je tuli kuba kamili yagamba bugambi nti ye abagoba na ye tiyabegana yagamba abamanyi na era nasubiza nti agenda kuleta ne no muyimbi no, no manager omuzungu so tiyabega mana Uganda timu manje mukomkomkona sibuta maya che tukola na ye yayi nensonga zengo omuntu racha yagala okuleta omuzungu kuba yabaddenga ye nga Geno yabuziza nnyonga yagala kumanya omuyimbi ne promoter baina njawulo ki kwa promoter bagenda masoge na abategera naye te ba promoter benyini babadde bakomyewo nga atera bagamba ba manager songa atefe tugamba fetu jo omuyimbi wansi netumutwala netumpromoting kati ye nga bimubuza abuza ye kwe kubuza ere kibuzo kye yazeeko n'abuuza kyabadde nti ani awa ba manager license ze nyina fresh kid omuyimbi wa Mitaliz Brown omulala ne 14 kebongo fe bananyini sente abameze bakozesa nze nkusanga ne nkugamba osobola okuyimba ne nkunnyonnyola ne manya style zonokozesa ne ngulo oluyimba ne ngende wa producer nakubira bomalufuko wakabi bana mzee wa fan bajukofira ne bajja ne bateka mwembeera ne beyita promoter ne promoter ayagala mwimbi ayina luyimba luliko oli ku hiti ne ani alufula okubera ku hiti yenze manager yalutandika n'oduza studio mu studio manager nga tulekeddwa emabega kubanga byonna bitandikira kuba managers manager aba ne business ye endala eyali badde tegwa mu entertainment nakwata sente ezivudde walala nagamba omuyimbi ono oba omuntu ono alina ekitone kino ekitone ekyo nakiteekamu sente oba asobola n'okuplaninga nagamba njagala ono omuyimbi abeere bwati mu makinga kubeera kino aba abayimbi mu abatulaba be mulaba tuba designinga ku ekyo mwe kye muwagira oli n'avaayo n'agamba nti ono muyimbi wange naye nga waliwo eyatuula wansi n'akola konsepiti eyo nti omuyimbi oyo alina kubeera bwati tuyabuuzizza ekibuuzo ekyo ne tukitwala nti alabika abadde tamanyi ki
manager mulimu gwakola so guno omulanga tugumukubira tusaba atutegere era atuyamba atuteeke mu mirimu ya government atuteeke mirimu ja industry wabayimbi atufune atuteeke mu structure ya abayimbi ya ba promoter bajanga ba promoter atene bajanga era ba manager ba abayimbi which is not bad kubera promoter asobola kuba manager wa muyimbi ne lwa kuba bali bajide mu kibiina ekirala nga tetunneegatta bajja ne kibiina bakiyita bajja ne kibiina kyabwe ekirala katwala banga tewaliwo nnyo bwenkanya ng'oli ate ye promoter ate najja n'agamba ate ye muye manager wa abayimbi ya promaino kusinkana jeno ato migundi meeting ya gisazamu nabongezayo temuloza tino yabasabusa dala twai tuchasomanga tetuna kuguka misomo emisomo yeyo jali dikwatega na kushika emisomo jayi kutuigiriza structure za industry ya music art and culture bwe kitambula kugeza nga tuyina abantu bava buvieno natomera awantu wa ngayagala sente nazisaba awantu awachamu nechirala twali tutereza mateeka bali batu involving nga ba stakeholders mu nkola za government nga ba stakeholders omuntu omunamaje akusomesa ati omulimu gwomazemu emyaka nga 15 naye yenyini yaina wa abantu abalala yaina wa ba specialist endongo temujitunze butunzi endongo tetundidwa bule improving dwa.